Tuwulira maama. Protest vote mujula gye twogerako. Protest vote deza kuli olukiiko ku kyalo munoonyayo ki? Togenda. Abalimba obusente. Ogenda ki omudaala? Okunoonyaako ki? Mwe kambabuulire. Ssente y'ekibi eba ya kibi nga bibagamba nga wano mu kalulu. Nti omuntu w'ekisiraani akuwa ekyetaano n'okiteekamu ataano wallet n'egwa. N'ebyo zonna. Ssente mbabuulire nze kye mbasabira kyonna mukitegeera kuba omukisa. Agamba omuntu w'omukisa akwata ekyetaano kirango. Teri agenda kufuna birungi byeyerekereza. Bugubugu si muliro. Bangi abapapya abaana mubalabye abangi abapya ne bakola ensobi obulamu bwe ate mbabule bw'osomera bw'oyokya mwesi endekola n'okusobola tugamba bw'oyokya oba oyokyeza teri kuddamu. Weewalenga okwokya bw'oyokya oba oyokyeza obulamu bufa kaliya n'enfa ne weekyawa ku myaka emito. So tukwate mpolampola buli kusalawo kulowoozeeko tosalirawo mu kupapa. Bw'oba tonnawasa ng'ogenda okuwasa ebintu bikwate mpolampola. Guno omuze simanyi kali akawala kali kyebongotoko kali kali kayunga mbabule temuli tebiriimu makulu mugenda kugwa ku bakazi ab'ekisiraani ssente zonna zikiri. Ekisooka mujjukira nti obulwadde gyebali. Oli akugamba mbu simanyi siriimu biki nga tonnatandika kumira ddagala ate lirino bakugyeko ssente. Bw'obanga Katonda akyakuyambye n'osobola okwekutambulira awo. Obuvubuka nze tewali kinyiiza ku mulembe guno kuzannyira mu myaka gyammwe. Babuuze bo baali mu myaka gyammwe baali bafaanana batya. Babatadde mu mbeera ga Katonda oweza emyaka 30 nga tolina wadde essuuka na bulangiti na mufaliso. Myaka 30 muddira mugula omufaliso ne mugula peya y'essuuka n'ogabanyizaako muganda wo buli omu n'atwalako essuuka emu emu. Olina essuuka egi buli nnaku bbiri yoyoza nga bweyambire mukyayoza amasuuka. So bino ebintu ebimu tusobola okwerwanako.